kati okusasula kwalema panawo era abantu bakyabanja how many years 37 years fe tugoba ne mutikka ne mutwala panawo you are rich people in a government mwagala bugagga mwina lumu za sente mwina containers za gold zimwaje Kongo zimabega amayumba tusirise tubiraba bye mukola mwomoza abasekate balina mpisa soldiers are discipline there is no a junior soldier who is in discipline except you leaders. Because you mislead us. Mwayogera ne Katonda mwagenda mu nsiko ne mugera ne Katonda. Si esazo no mugera ne helicopter ne babaziika. All of us we are going to be in that graveyard. Mukimanyi fera tujja kufa. We have everything. Omuntu nabatuka naga please why am I suffering? No munyine mwambonya I came out you assign me duty I exposed mwine emizimu mu maje mitwale 210. Everybody know say Jusa no Museveni no Sale no, everybody in the army, he knows mistakes mwali mukola. You are inflating this. Sababa bakola you NRA act, bagikola wali kyekisubi na yakaba. Benyibe batule bagamba omujasi bamusebe aka musanvu. Omujasi kino bwe kyagenze ekalude naku 2 bamusibe. Naye mwenyini yakomekereza agenze luzira. Nempingu general. Fence. Enyumba zesubi ziri mu since 86 enyumba zesubi ziri mu barracks. Gende bombo mu barracks ga amini. Mwadira omuntu walina okutulako onuleyo walekeza time amaje gazimba mudda mu flats muli muttaka omusira omulida najja nagamba enkumbi yiyo simawali yo poloti kuzimba nju nozimba ennyumba omukazi watu nakuba ettaka holiday kwegamba olaba ebintu byonna amaje mugononese amaje teganda wange namugamba yawoza kimu va ku maje gange. Who's the owner of the army? President Museveni natula naye nga mu meeting ga 2 yagamba alonda nga namaje sigamu amaje gage. Maje bagamba kino kibi. Abobote bakolanga kino batanga abantu basalanga embuto z'abantu nga banonya mu Museveni mu lubuto. Badiranga amafumu. Yapa wayekera simanyi sebo tomanyi kale webake wansi namalo kuwebakako nakozesa nakube ekyasi. Ebyo byetwalwa na munozani Uganda mumanyi betwakola munozi wali tutengoza muyinente mwali baavu twajjano nga mwina lugabire teri akena nsekere buli omu munako esazo no you are rich people you have everything emotoka muri muza milioni 8 bannamwe bumwajja nabo abana bonna abatoye mwajja masomero brigade yajja ku bwasimu yawaza netegede omusajja wa UPC atu reporting wase birumbi twasala ke somero headmaster omutwe tugosalako abana bonna tubatwala mu nsiko where are they panawo abana baluwa fekituluma kiri kimu mwatukozesa as puppets as ngamadala olidde naye tulina okwebuuza mwe muli bulungi muzimbye muganya okuzimba ewamwe genda Genombadi ali na butaka genda bajjako bwasimwe ali busiika ewamwe mulizimba yoddi butobere simanyi kabuyanda abantu abafiirwe byabwe ennyumba zakubwa Masaka yonna bagibombinga abantu beyimiriza bazemu kuzimba bizimbe bupya why bagoba amini siwulirangako olide ana bato let me tell you NRA okujjako bana abasajja abagenda mu nsiko bali bana bato genda mu Buganda genda mu Butolo bwana buto to fulfill the mission of 43 people okabe betekawo ekintu kyabwe kizimbe first person General Museveni General Regema General Kagame General bali bagala bitibwa bali bagala tulete emirembe kubanga nze ndaba mu nsiko batutuzanga wansi president nentuna Museveni bwenti nga ayogera nentunda Sale nentuna Rwejema ne tulabadde abasajja nga Mukama be yatuma okutereza Uganda naye panawo emotoka bali muza tinted abala batambula na toilet bamuguze panawo webuza abasomali ba Uganda oba somali be Somalia erencha president omulala najjanga Gita please can you pack off and go back to Somalia balikola ki bagenda kwesala nja kubire kyabayindi General Muwozi bamuzala 74 nga president Museveni ayine emyaka 3 agenda mu nsiko yani emyaka 9 oba wali abana by'emyaka 7 mukago 8 lwaki yagamba nti mwana wange jatuyingire eruwero olwanene banno mu maaso eyo osanga oli nsikira. Now this is a sad phase. I'm going to expose everything. Mumanyi bye twakola mu nsiko president Museveni watutuuza wansi no jababu ile wanonze sagala bya bufuzi era basemogera bagala bya president bo tutuka ngena mu obufuzi nze jasigala mbya maje bo watuka wano semogere wa mu obufuzi holiday lukunyu conference president Museveni watugamba otya wayogera bulu
yika nino bazimbira ennyumba mujja kuba mu ntebe ennungi buli wajjanga ne wajjanga mu nozani mwe bakadogo mugenda kuba bulungi mwe bakadogo mugenda kuba bulungi n'otwa n'erinnya ly'abakomando lwaki kusaze ntwekubagiza lwaki tutakomye okiraba lakini panau mutulabanga puppet mutulabanga bwege mbadde obadde ekireka nze nkuvuga kagaali kange tukole bukozi hero teri nomo in Uganda why are you fearing lwaki mutambira motoka eziri tinted lwaki mwekweka abatema tekako na ranka ku motoka naye bati activity eri wakati wano nti encha mugenda kuwamba gwanga bwama magala kola no kudita let me tell you anybody who plan to make any coup dita amini ji yakola lutwaji yakola you are in danger kona twabazikeyo let me tell you President Museveni bwe mutatuula as a dialogue as a body mugambe what is going wrong oide mugamba amaje gamwe amaje mugakozesa buli kye mwagala mugakozesa as machineries bafuna kitono Oyine mbere kwesibyeko Sheikh Bashir asangibwe Nansana mu Wakiso yazze kunazaako ennaku bakuloga onoonya luzaalo oyagala kugendako bweru naye nga byesibye oba nsonga za famire oyina majini jangu akulombera edduwa ate nga tasosola madiini yadde mawanga akunazeeko ennaku naawe olabe ku ssanyu musange ku namba y'essimu noti 765613 Omukama tumwebaza nti Sergeant Gita final alabiseko kuba nti ebbanga abuze nnyo nga tumunonya naye kisa kya Katonda Sergeant Gita omwana w'olutabaalo ayazirwanako na byonna bye byakola byonna sijja kumunyonyolako nyoko mumumanyi nankwadde mumusabye nnyo ebbanga liise mwagamba yalya oba teyalya awo nanga mbadde simanyi pakola tuzo kungamba bamusubiza buli kintu kyonna abe ku kamera niera bamusubiza mpewo naye finally agambye mwabasubiza bye mwasubiza okumpola kite mubimpa kati kwekomawo mu kamera biyasaba mubimuwe mwenna twatumideko nnyo okuli Haji Bashir Jikabogoza mwabalombeddwa abasaga mu bifo by'enjawulo abalina ebifo by'enjawulo mukere ku bantu abo mutereze ensonga zammwe ne tuli ku kisa kya Katonda okuba mu Uganda abamu bagamba Gita bamutta nasijja kwogera bingi olunaku olwaliro tuli ku Sergeant Gita phase 3 phase 2 agenda kutunyonyola atubuulire nenga tusubire Gita awakire ekitone nnyo mu wiiki emirundi ebiri Sergeant Gita sebo wange kulamusiza nnyo sebo wange bahidi the camera nango olunaku olwaleero naye nange nebaza Omukama nti oli omu kwabo ba survivors abaawona ebintu abaakola buli kimu naye byonna bibadde nga bibadde ne lwaki kya Katonda twebaza Omukama nti bale kuba bale kwekuuma nale manyi nti no covid yakutwala banga liise nga tetukulaba naye bale koma ku mukutu the FLASHLIGHTUG channel Uganda olunaku olwaliro bale kukuweereza ensi gyobadde ogiweerereza Akomyewo mu style zonna ezenjawulo phase 3 yesebo boza kubatulaba Uganda mwena namba lamusiza muganda nga Dr. Yebwansanyiso okukulaba ate we bali kunnoonya soka ne ntumira bonna baganda bafe abali ebweru diaspora abali Saudi Arabia abali kubyeyo abali kensi yabwe ne bagenda okunoonya ekikumi abali Dubai abali UK muganda nkasi mu Katumba Uganda wagirekawo Australia baganda bange mu Luganda nge Rubwama bakadogo bonna babulire ebweru Kasule China Kaites Denmark bonna bali mu nsi z'ebweru nga America muganda nge Bukenya muganda waffe ba Sekajja ba Serunjoji abana bonna abatulekawo Tanzania Congo Kenya Sudan baganda bafe abali e Somalia abali kupirika na ebyo nebyazze bubino lwekyo nzizo okulaba nti mbaweereza nkomyewo ku kamera kubanga nalaba nti bakama baffe ensonga zonna baali baziraba ensonga zonna kiri kyebeegaana teri kibayinza kugamba nti nno Gita kino wayogera kikyamu ffe twasigala ku open criticism bw'olaba ekikyamu kyogere bakama baffe bennyini bye babituleetera why kubanga President Museveni kati ye emyaka gimugenzeeko
abantu akyayala ku meetinga muntu yenna alinga mu ggwanga yawambibwa family yamuwamba kubanga ye yagaliza mbu yala kujja mu buyinza efuge bana Uganda si kibi babanga bagala kufuga eggwanga naye bazze ku criteria ki procedure ki kubanga President Museveni fabamu tukyamubanja kakati abajja be bagenda okulaba nti ate batusasula kitegeeza bwe tunatutuka maaso ga tubagamba sebo tubabanja bajja tukuba masasi essasi mu Uganda lifuuse essasi abantu battibwa ne weebuuza security liriddawa kubanga buli ekikolebwa mu Uganda kiddayo naffe abaleeta gavumenti ena abaleta President Museveni tuddayo ate erye twava ntugamba please atuze kubanga let me tell you Ugandans my fellow countrymen okuttibwa kw'abantu kwatandika mu 6 mukimanyi ng'obote alagira Amini agenda okukwata lubiri okuba lubiri kubanga tebaagala Edward Mutesa kubafuga bo balowooza mbu omuganda ayinza okufuga omulango olidde abantu ne bafa ne bayoola abantu mu lubiri ne babatwala mu Victoria ne babayuwayo balamu bwende bakatinga abantu balamaga bagende na mugongo osimanyi mwanga yatta abajulizi matters what ebyo byonna that is nonsense oli naye jukira abantu abayibwa mu lubiri ne babayibwa mu Victoria ne babatwala mu upper prison ngemotoka tezi bayiwa buyiyi kusitula byana ne biyuwa baliwa bana Uganda oli kati now where is Obote? Where is the Major General Emilia Amondo? By that time was a captain in the army, in the UA army. Holiday yali a commander. Amini overall. Smaiba Alifa Aduru. Smaiba Maria Mungu. Where are they? Kugabana Uganda. Bana abantu babalowooza nti yes, we are together in the bush. Otalu atwala mu nsiko. Mwe nyine mwava mu government ne mugenda mu nsiko 43 groups. Mwatula mu nyumba ya Masulu Kikaire bye mwateesa mubimanyi. You have your own separate agreement tugenda mu nsiko. What are you going to do? Mukitegedde Obote yagala kubatta as a western tribe. Holiday. Yaina reason lwaki yagala kubatta. Osanga yabategeera nti you are not a Ugandanese olidde naye ne mugenda mu nsiko mugenze mukubye barracks ye Kabamba. It was a real treason act kubanga first of all mwaine namba maje UNRA army ne mugenda mu nsiko ne mu desertinga it was a case ne mukuba barracks that is a treason olidde kugamba ebyo nalo okuba bana Uganda bayine nyonta mutuuse ekiboga mugenze bukomero mugenze mugenze Kawanda mugenze mu kikubo paka ngoma birembo because abantu bayine nyonta abacholi abalango bafudde eggwanga nti lyabwe those two tribes kyobola banze I'm hating tribalism olidde kubanga panawo ngena notuka mu office no abantu yiwe warugayi na mvudde yibanange byeyogera sebitegeera abaganda ne mwino rwanzo abaganda ne mwino rugezigezi ati kibakitege onzizaayo eri onzije mu ssomero ndi mwana muto ontutte mu buyeekera what do you expect not only me nze myaka 12 eriyo yagenda myaka 9 abudala yalina diba sentongo myaka 7 holiday abana bona ne babona abawala ne babona buwala buto mu nsiko ne tubona skinny babies ne butuluma ne twetakula nasango omuwala Amina buno obuntu bwa wansa bukutuseeko ali mu kwetakula yetakula Amina I rest in peace bambi omuwala oyo Amina yafa nolwekyo twaita mu mbeera enzibwa ennyo lw'abantu 43 kubanga balowooza no abalango bagenda kututta it was their dream let us go to the bush and fight tufune peace but now Uganda there is no peace kati fe abaleeta regime tulabye ddange ebintu tebitambula bulungi nolwekyo tubategeeza nti abantu eggwanga balifudde nti lyabwe olidde tebakimanyi nti emyaka gigenda kubanga nze buli mwaka oguyita nkimanyi okula for one thing omwaka gukula emyaka gikula twali myaka 12 tuze mu government ine myaka 15 mutuwambye mutututte mu buyeekera bwammwe panawo enviri zino zifuuse enjeru what do you expect holiday kati nze twawambanga tuline myaka 15 abala balina 10 abala balina 9 abala balina 13 panawo all of us bush war fighters tuli myaka 5 mu 6 bakama baffe bagenda mu 8 president yagenda mu 79 holiday what do you expect which means tetukyalaba bintu nga mwali mutulowooza ntugamba nti nga mutugamba mbu a spade is a spoon ne tubagamba nekitiyo kizimba lala chini mwatukubanga emigo gyaki mwali mulowooza ki nti eggwanga likula twajja wano nga tewali flyover kasazi n'abantu bayita mu bbanga twajja wano nga tewali masanyalaze kati gaga gamu agatwana e Rwanda
Echuma kyaffe ekya kofi ekyo nakyo mwakitwala. Otugenze mu Northern Uganda mulwe tulidde ente z'abantu genda mu famu ya Lwembaawo genda mu famu ya Kaya bano bananyini Kachisege gundi petrol station genda mu famu ya Dr. Sebuliba genda mu Wakiseka gende wa Muwanga gende wa Dr. wa Cardinal Nsubuga nga tuli ante z'abantu nakati okusasula kwalema panawo era abantu bakyabanja how many years 37 years holiday tugenze mu Northern Uganda mutukozesezza yes we went there to fight the remnants of UNRA troops mubbi ente z'abasajja muzitutisa ku motoka za coffee scan yas camero fetugoba ne mutikka ne mutwala but now you are rich people in a government mwagala bugagga mwina lumu za sente mwina container za gold zimwaje Kongo zimabega amayumba tusirise tubiraba bye mukola mwemoza abasekate balina mpisa soldiers are discipline there is no a junior soldier who is in discipline except you leaders because you mislead us mumulowooza nti you want to obamo mwayogera ne Katonda mwagenda mu nsiko ne mugana ne Katonda si esazo no mugana ne helicopter ne babaziika all of us we are going to be in that graveyard mukimanyi fera tujja kufa one day today tomorrow next year you have to die naye mumulowooza you are above everything omuntu n'abatuka naga please why am I suffering mwe munyine mwambonya I came out you asanye myedute I exposed mwine emizimu mu maje mitwale 2.4 everybody know Sejusa no Museveni no Sale no everybody in army he knows mistakes mwali mukola you are inflating the strength of the army which is bad kwanto za government ya maje tuine cutting panao tuine mitwala pan enambe gamba mitwala 26 naye ku ground kulika mtutegwala de mitwala 8 naye trillion meka taxpayers money mutwe defense enyumba z'essubi zirimu since 86 enyumba z'essubi zirimu barracks gende bombo mu barracks ga amini mwadira omuntu walina okutulako onuleyo walekeza time amaje gazimba mudda mu flats muli mutaka omusikala afuna wasula nga tekamu kiwufa nga kikuba naye nga agaba bazadde bendi bombo nkola amaje asula mutaka imagine genda wa bakuwa mita leader najja nagamba enkumbi yiyo simawali ayo poloti kuzimba nju nozimba ennyumba omukazi watu nakuba ettaka holiday kwegamba olaba ebintu byonna amaje mugononese amaje tegannayononeka it is a wrong procedure gye mugamba nti Samson Mondays nawe ni Sweden yabagamba tukole establishment ya amaje holiday byonna mwabivaako holiday basajjusa baba bakola UNRA Act bagikolera wali ekisubi naye akaaba benyibe batule bagamba mujasi bamusebe nyaka musanvu omujasi kino bwe kyagenze ekalude naku 2 bamusibe naye mwenyini yakomekereza agenze luzira n'empingu general holiday ekyo kimu 2 ebintu byonna manager alina okutambula plani zonna ezaala okola nti ejjeri tambula bweti bwotuuka wa General Sale agamba Gita nkubulire president muganda wange namugamba yawoza kimu va ku maje gange who's the owner of the army President Museveni atula naye nga mu meeting ga 2 yagamba alonda nga namaje sigamu amaje gage bwegaba gage agenda galongoosa di emyaka gigenda emyaka tyagala kuweza 80 who is going to clean this army okuteleza amaje fe abakulidde mu maje abagamba kino kibi abobote bakolanga kino battanga abantu basalanga embuto z'abantu nga banonyamu Museveni mu lubuto badiranga amafumu nga bakusanga omukyala ng'oli lubuto Museveni yiko kwa tumbu yi nasala Museveni kwa tumbu yiko luwero nasanga omuntu wayekera bako wapi apa wayekera simanyi sebo tomanyi kale webake wansi namala okuwebakako nakozesa nakuba ekyasi ebyo byetwalwana mu Northern Uganda mumanyi byetwakola mu North wali bitenza kwogera ente z'abantu ezo mwazibba ne muzitwale ewammwe muli bagagga kati ne muzikola examination kati muwoza muyinente mwali baavu twajjano nga mwina lugabire teri yana nsekere buli omu munako esazo no you are rich people you have everything emotoka muli muza milioni 8 bannamwe bumwajja nabo abana bonna abatoye mwajja masomero brigadier ajja kubwasimu yawaza headmaster in Masulita Rule esomero liriwa namubuuza ndagaba general bamekaba ba brigadier tugende tusabiriza abo bannaffe yagajjite byo bireke twagende bukalasa kalasa esomero tegede omusajja wa UPC atuliporting wa Sebirumbi twasalako esomero headmaster omutwe tugosalako abaana bonna tubatwala mu nsiko where are they panawo abaana baluwa fe kituluma kiri kimu mwatukozesa as puppets
as ngamadala olidde naye tulina okwebuuza mwe muli bulungi muzimbye muganya okuzimba ewamwe genda Genombadi ali nabutaka genda Jacob Asimwe ali busiika ewamwe mulizimbayo ddi azifu you have a mission Buganda mugisanyeewo kubanga yonna mugitutte naye mwerabidde nti tomorrow Obote 1966 yayingirira Buganda nawoza kubanga kabaka amugambe bweta na amagezi gamangi take your government nga prime minister gitwala kokolo balumba olubiri ne bakuba olubiri kabaka ne bamuwangangusa ne batakoma kwekyo era ne bamuwa obutwa nafa olidde Amini najja 71 banafa bali mu government abalowooza nti bo bali bakoyera Obote badduka Tanzania to create another war gulirawo era baave Tanzania okutuuka wano awo nasuwirangako kati basasula nte z'abakyoli z'abateeso suwirangako nti they are going to compensate people of Masaka Mbalala Lwizi Nyamitanga simanyi Kabingo Butobere simanyi Kabuyanda abantu abafiirwa ebyabwe ennyumba zakubwa Masaka yonna bagibombing abantu beeyimiriza bazzemu kuzimba bizimbe bupya why bagoba Amini siwulirangako olide Katonga bridge okwo kwe bayita siwirangako ndi Katonga bagikoze like nawo kijjukizo wanyirira azijinja no buli kimu Choko chogama nti awe Katonga yali center of yali battle aba Libya we baba kubira Libyans came to rescue Amini ejemisa ejiriawo ejaffe ejabana abava Lubona John Biganja bya traininga Lubona batolo bamba bakonjo bonna bali Katonga awo emirambo bagivuganga nga bagizayo lukoki olidde omwana w'omuntu omujjeyo baana bato let me tell you NRA okujjako bana abasajja abagenda mu nsuko bali baana bato genda mu Buganda genda mu Butolo bwana buto to fulfill the mission of 43 people botuke kabamba bokabe betekawo ekintu kyabwe kizimbe first person General Museveni General Rejema General Kagame General bali bagala bitibwa bali bagala tulete emirembe kubanga nze ndaba munsko batutuzanga wansi president nentuna Museveni bwenti nga ayogera nentunda Sale nentuna Rwejema ne tulabadde abasajja nga Mukama be yatuma okutereza Uganda naye pa now emmotoka bali muza tinted abala batambula na toilet abala tonawo basanga president yogera mulaba leta milioni 3 Gita nkutwale president bamugamba oli mulalu president bamugamba Gita wafa wabulidde bakubya abane Somalia bangamba dda mutwala be escort bagamba what action did you take as a president commanding in chief you see amajibe gabaganga Somalia CDF CDF reporting wa CDF namugamba amaje gayidde Somalia esingo they are ready to move can you go and inspect mbadi na agenda kati nganze CDF general nino okubuuza musirikale ku musirikale how are you how old are you yeah. Amaje wagayingira ddi afande 12 12 mpaye bibinja bisatu byokoledde mu maje muno afande anti you know sir we talk apa buli obo manyo rugacho abayingidde amaje mu 12 abo seniority bibinja bimeka byokoledde mu nti atafa navudde mu Gened quarter obadde okola kimu Gened quarter mbadde kulia ogenda kulwana ne sababu bale basajja maje gali maje let me tell you eri sababu kitisanya abantu batujju eri sababu that is a propaganda gali maje ga government ne gava mu gwanga Faraidid group ne bagenda nga lyantonde okiraba ne babesinga there abaana baabwe kati bali mu government ya Muhammadu abazzukulu bano ba Mandela bali wano simanyi chapati busega simanyi bali ba malebo ne baba confusinga ne bajja ne sente za wano Somalis they are rich people you see them in Kisenyi oide twali musiramu awo muchafu bagagga balina sente zaabwe balina bikiba Kisenyi nabamuguze pana webuza abasomali ba Uganda oba Somali be Somalia eri ncha president omulala najjanga Gita please can you pack off and go back Somalia bali kola ki bagenda kwesala wanaamini yagoba abayindi oide omanyi wali ku national state awali pride center ya Manjeri church eyali ebbala kati church eyali ki bala kati omuntu wa Gita ayogera bino akyo era system ekyuke nje Gita mulalu eri yali bala Rohana club is now a pride center of yali Rohana club kati somero kati church ya Pastor Manjeri esomero lyali ya parent school kati nanu erifuka Rohana
muwozi we yasomera P1 kati general fabana. Let me tell you first this, njakubira ekyabayindi. General muwozi bamuzala 74 nga President Museveni ayina emyaka 3 abiri mwendo ba like 74 like that kubanga ajoining Obote 66 nga ayina emyaka 22 okiraba researcher ne reporters wayadde Bobote Cecilio Gwalu yamga bring here tamulaba nako holiday kuba ya momentalinga nagenda Tanzania 74 nazala Kalirugaba in Tanzania olira panao yalina emyaka 9 nga agenda mu nsiko bwa yali nga agenda mu nsiko yalina emyaka 9 oba wali abana b'emyaka 7 omukaago 8 lwaki yagamba nti mwana wange jatuyingire eruweero olwanene banno mu maaso eyo osanga oli nsikira tutobyene tutoba lwalo muzeyi yajjeyo bayitayo gundi eyo diranga mu Northern najja mu helicopter yatambulanga naye ngali mu pali ya bbulu ne saati njeru ne batugamba ne tumanya nti asomera wa tujja kukimenga byokulwanyisa nga tusanga nti batwala abana ba president ku blue room awo na ngangi atutunira bwati ne baleeta amaji ku sowani naye ngo mwata saa kusosa de G era muzeyi yasuse jin namuwa tamanye disusa efumbe tasobola lumu namutwala mu bakadogo school embalala era dokopita gugugugugu Nyakayiro yalinga bavugo yo Nyakayiro yafira ne galanga ne andama yali agenda tukuba ku parliament president nagamba ono kadogo munnamwe bikibi abane bagamba bali basoma no mutuwe naye tusome naye wano muzeyi nagana nagamba inaje asomera naye izamanga the kadogo yali Sweden kati general abana bava mu nsukutuke embu yabo nenvizi kadi bakadi sergeant koporo bine bisabi kolokolo Gita wafoka muzindalo gwafe Gita tuyambe Gita enje Museveni njamulaba ayusale Museveni nempandike bibalwa byonna failo yange buli yegenda wa Museveni bajosha juzi yafuna failo muziro omukazi mulalo naji mutwana nga muzeyo mwana wuno mulamu nagamba what failo yajikwata najiwa birungi ajirina ya sirika nayo kubanga tasobola kugamba nti Gita muzeyo agaiba kwa milioni 10 sirikako agana kati mwagala Gita ankole ki. Now this is a third phase. I'm going to expose everything. Mumanyi bye twakola munsko President Museveni watutuuza wansi n'ogamba lule afudde gwe wennyini n'ogamba njababulira wano nze sagala bya bufuzi era basemogera abagala bya president bo tutuuka ngenda mu obufuzi nze jasigala byamaje bo watuuka wano semogere wa mu obufuzi olide Lukunyu conference President Museveni watugamba otya wayogera bulungi byonna ne tukubuuza ebibuuzo byaffe ne tukola biki n'ogamba abaana abato mwenna nino bagwire ettaka yika nino bazimbire ennyumba mujja kuba mu ntebe ennungi buli wajjanga ne wajjanga mu Northern mwe bakadogo mugenda kuba bulungi n'otwanya erinnya ly'abakomando lwaki kusaze ntwekubagiza lwaki tutambuza ebigere President Museveni because all of this goes back to you simbadi serweru simanyi biki ero batusanze maje mbadi 86 first intake obadde kopolo you are now general kusomako as a doctor simanyi the teacher n'ogenda Sandust kubanga amajete mwali mubasomye okiraba lakini panau mutulabanga puppet mutulabanga bwege mbadi obadde ekireka nze nkuvuga kagali kange tukole bukozi hero muko tugende nenvuga tutambuza ebigere kinawatakawo olweggulo 10 mukovayo gona maleme mujamaje mbadi nokwata ya dobukadde abiri n'ogamba Gita musoke gendo guleka pichi ono mbadi CDF sawazin mbadi Wilson Mbasu ova mukunyu Kyampeera Kasese oli mukwonjo ndi Muganda ozinje na butaka wali je twakubiranga emundu je twatanga ba special force moje muzimbye basebo okutuuka waka oyita mbasirikale ngaba mirundi 5 kubanga general bagenda kumutta olide twaleta emirembe country kuleta peace naye sabo eri maje ayita mu getting ameka atuka waka oba security eri normal in Uganda. Why are you fearing? Lwaki mutambira motoka eziri tinted lwaki mwekweka abatema ateka kuna ranka ku motoka naye mbadi hata atambira mweyo simusanyufu atambira mweyo mutiachi why are you fear ba waliwo the back activity eri wakati wano nti enchamugenda kuwamba gwanga bwamamagala kola n'okudita. Let me tell you, anybody who plan to make any coup d'etat amini jiyakola lutwaji yakola you are in danger
bye mukoze byonna bigenda kufa kubanga kati genocide. Let me tell you, ate that is my focus. Entalo za Northern Uganda nga tumaze okuwamba wano lakwena erikodwa Pito Tayiba anji nabo babaga no kufuka ali mu mpale bechweru bakati ba minister bagaba mere smart disaster a prison of war simanyi Jesus simanyi UPDA simanyi konyi entale ezo muzitutenge ekyo muzanyo twazirwana abana ne bafa bonna luwero boys bonna twabazikeyo. Let me tell you, President Museveni bwe mutatuula as a dialogue as a body mugambe what is going wrong. Oide mugamba amaje gamwe amaje mugakozesa buli kye mwagala mugakozesa as machineries bafuna kitono mumanyi problem weri kwantweza kunga nti omujasa afune emitwalo mukaaga 2000 singles per day. Oli since 95 up to now. Anti abakadde bajja balabula bona mu bagobeemu muleta abapya basomye fete twasoma mwatukumanga babwege cabbage ebireria. Netusirika we keep quiet patience tukyagula mundu twazimba factory ya Masase nakasongola ne mutuga muze notekawe jinja n'abachina ne Fred Mwesige ne mugamba this one is going to be a welfare bikimugena kunyirira amwera netuseka netukubenga netukuyimbira factory ne mugizimba negwa muyimbira mukutu babulwa anti tusanyuse bazimbe factory ya Masase close ya agizimbe pose plan zona zali za amini ya abayinze ki that system until yes they can be simanye Tanzania bayine Masasi nafika tuzimba nibagizimba era nkugamba wano bakolerawo kino wano ba mayini wano mundu wano Masasi machine eri wali bagireta ekola buli mwezi ekola Masasi milioni emu holiday muwoza Masasi gatta abantu muloza Masasi bagajjawa abana bakolawo are they satisfied on that machine holiday emundu zonna ze mulaba wano zonna muwoza abaziva America bawa nakasongola made UF emundu zonna twaziteka mu computer kati ezita abantu zivaawa Dr. let me tell you omanyi ne mundu eziri ebweru w'abantu wano zisinga UPDF obungi naye webuza ani azibawa bazijjawa amasasi bagajja pichi this tell one inze bali bagala kunkuba amasasi first person 2002 abantu bamba manyi nejuzi natwalisi wabiri mugamba mukwata abakulu abo abali kazini yabatuma ne mayombo no action. Justice Kagezi shoot to this IGP Felix Kawese yakubwa bapichi and two policemen shake about balinga kumbi bambamuwa yaba ni bani bona bafu haji kigundu bawa mama fina mufu kale kigundu yengu musayira kyovola abantu mukufa walwo okusanyuka n'okukaba abantu bagala bakyantu basanyuka onkolo bubinze ensanyuke tuka bulungi ne helicopter yo bakuzike ne helicopter ofe abantu bajja kusanyuka bajja kusala embuzi kigundu bayo kyabana bekichwamba. What do you expect about those families? Ate kigundu mukocha abana yali ADF reported as a reporter oli dikoza yagenda ngokubuyira yaingira majege ku radio okubulira byahala wa kibaru ugende okomandinga amaje bali bamukipingirawo as a prison of war kati benza aluwa benzi yali mu ADF tali wano omusanga bali mu uniform kya UPDF nezo benzi wuyo wano kwa mudulu wa mulaba aze mu koti kubesije go watu wange mundu kwa mudulu wakonyi besije akuwe mundu wakonyi. That's framed and propaganda holiday kwega ebintu ngebyo kigundu oba yafa that is wash out rest in peace na nawe jukira abana bekichwamba abazadde abana bazike bisiriza gwe kigundu wali olowooza ki wali olowooza tojja kufa sasi bayo cha abana. I don't know that time of Dr. Walirudawa abana bafa for what kati mwocha abana for what nti muli bakambwe nnyo bano babano basalanga embuto Museveni iko wapi Museveni nosala omwana olubuto mukazi omusajja bamukubalinga tuli mwambusi aze n'amanda akagali ajeyo twa kitambulizo najeyo kadi n'abalaga asanga erinnya lya leo kivumbi nga twaba ku road block ekiro leo kivumbi bakuba omusajja bamufumitebi so leo kivumbi olokuba kadi egamba leo kivumbi lyerinnya lye muleo kivumbi mulwayiro bibi nnyonnyonnyo leo kivumbi linnya lya muntu leo lya dini kivumbi lya kiganda kati bala bakadi leo kivumbi ngate baba kubye leo kivumbi mbulero rubi nnyonnyo leo kivumbi kati bo bakifura anti tebasoma
baba je sima babon bondo boys bomusajja bamufumita ebisonga tuli mwambu situla babwetyo omusaayi omusajja n'akaaba ne bamutta kati ebyo biraba tuze driver we mukasa bambi naye yafa bwatyo ASP Kirumira Muhammad yafanga omuzira omusajja alajana n'alajana poliisi munaba bajjeko bakole poliisi empya poliisi muli babbi buli ne basala olujirwe ensi eraba ba general bonna balaba ne bagamba please ani yatutte machine eyo omusajja bamugamba bandagidde bangamye ngene ensale olujirwe akirumira omusajja ku nkomeero omusajja alajanye bwenfanga banzeka ku muyembe yolele ku papali yolele bwe yabamukuba amasasi president yava ku Serena eyasoka ku sini ani yamugamba nti Kirumira bamusse kaji Peter natuka president nagamba they have killed my boy yasoka wali ebya Bosco wabira Bosco mwamuta abantu Bosco nagamba bateke ku motoka bogera Bosco ate omukyala nyabo security yebe gwe omukyala mu mutwale ntebe bannange kizze kitya muzee nedda abantu we batta abantu baffe nedda Kirumira bankubya amasasi tubalabye muzee gendo labe waliwo kamera ku footage olabe kusazino muzee taanza kwogera kyali ku footage olidde which means abantu abatta Kirumira bategerekeka juzo olidde Kateregga musajja yawonye komera myaka 5 kalungi bamusibira bwerere nagamba omuntu yali suspect mwamukuba amasasi wali nga agenza okubalaga ekituufu Kateregga ebe balinga batambula neyo group ne pichipichi Kateregga bamusitwabula ebyasi ebyalo kecho wabiraba bagenzi bajeye mundu okutuuka eri ba suspect bakayo nengamba kangenda be Katumba omusajja fabe nvuma petu muzaala ndabe mulabubuzeeko Ndindako ogambe Katumba kati azimba church natuukayo mitala sissa nangamba afanta kyagala kulaba abantu okubale bamukuba obuzi gwe gito erabiko ze kusaba buyambi konze sebon tulowooza nti ndi bega yadde mutuyisanga abasiru nzize mubuuzaako n'okuwona amasasi n'okufirwa muwala we Bulenda nti afanta kyalina sente zabagabira kubanga kati ye yasala waweereze Mukama era kyaki eri kikandwa mukifo gye gizimbe Kalangala agizimba kikandwa Museveni yalwanira kwegamba that is disorganization Lwatu zimba chachi wame Kalangala abavubi nabo ne basaba ku Mukama engegezerabike bye kati esebo kayondo bambi akana kalika kwano kange ne kafiirawo kakano kakalamu kauma Yasini aluwa bakuba kyagulanye ekyasi kyakwata Yasini olidde gundi ono omusajja w'emiti ya nani ono Zaake mbu yadduka aluwa ne yesuula ensambya omusajja gwe bakuba n'ensingo ne baginyoola ne mbu oba yagira mu mizimu gye gyaba mutebi mbu alinsa yatolose ali Lubaga that is nonsense bana Uganda eddembe twajjano kulweta lyeryo olidde ani omulala Ismail Chuli masasi mukaaga simanyi munana mukamwa kubanga yagamba oba yayogera byayogera okay ye yali that is a freedom of speech let me tell you omuntu okwogera ekintu kitegeeza nti bulabe not quote peruse it highlight Gita ayogedde ki olidde bwemba mugamba nti enteza abakyolo temwaziba amubitire sakikoze bulungi kankube mukulu ayebwa tetukyabwera yabadde 13 NRA let me tell you abava mu nsiko ne Museveni tetukyawera abantu bawera 15 obanya naye era bakyabayita batwale Somalia babatte bagwewo Northern Uganda yamalawo NRA yonna Congo yamalawo NRA yonna abana bano bolaba Major General ba General babedde mu State House mwe bakulidde mwe basomedde mwe bakoze ekiranka zonna esaazi no gosanga mu office nakutunira bwati nagamba kati sabo lulimi lutwata abacholi n'abalango kati ennimi ze bakozesa mu office ate zeziri norugayi njanva migadde anti yoyogera sabo sebitegeera abaganda mu inorwanzu onorugezigezi muri abasuma choga tolumanje wali mu nsiko tomanyi lunankole konza anti mbadde sitegedde mukama wange obadde ogamba ki anti mukama wange mbadde nzize fairo yango bamonjo ntwaire faine ne wa president Museveni president omwagaza ki president omwagaza ki Major General yajikuwa kukola kuyamba abantu fairo yange gitwaire president omugambe Gita yajiwandisa oloze etuuka eyegena mu kasasiro eri mu toilet ne basuula eyo olidde kati cleaner mu office ava ankole aleta fruits ava ankole driver akuvuga ava ankole abantu boina mu office ngaba meter assistant bonna banankole gwesebo oli munankole tuddayo olidde kyobula mbuza president bwonovaako kyekigenda okuddako groups zite zigenda kubeerawo lyantonde toyita ani ali awo kacumitana
emibwende toyita ani ali awo sebisubi ali awo ebombo nga toyita nti waliwo gundi kitegeeza Uganda that is a genocide Rwanda ebyali Rwanda olida ekyo kimu ebyali Luwero wano sebo mu Buganda ewasinga obuwanga bato kimanyisebo wamwe eri kakumire eri obuwanga wali obuli obutonotono naye obundoya twabasiba obundoye wamwe ebirembe eyo naye nja kutegeeza mu Buganda wali emitwalo 8 buwanga wali wafe emigadde eri busula bukaba Museveni NRM antugamba obuwanga bubadde butya olide ezo na cause zijja because 43 people abaleka kubanga wandibadde dialogue kubanga ze mbogana obululu eniwukiwe tebwali bululu oboti yali agenda kubatta olide yategedde nti Rwejema Kagame they are Rwandese Museveni yavana be Tanzania era tebafuna namba za UNL essebo olira why oboti nagamba those are Rwandese refugees Rwejema atuka Moscow nakola nnyo nakola ki nanonya banne nagamba no let us mbakunganya tuddayo waka we are not Ugandans abantu batubola let us go back to our home na training abanarwanda banne ngome eyo wansi simanyi wa chato wa Rwejema yakola for the reason that twajja batugobye mu Rwanda as a refugee tusi tuddeyo ne mundu tujeka abakola ki abatugoba era okiraba first bunch yasooka nga ba promotinga mu Lubiri Byarimana najja Museveni namugamba wano waliwo abantu bo Byarimana yamugamba ensi yange yajjula nti kale bwe bali batikira Rwejema Museveni napima Byarimana namwa akabbo omuli pipsizani za Rwejema mwambaze Byarimana nayambaza omutuusi we namanya oyo sebo yajja Museveni namutestinga sebo gwoyambaza aje babyasi era kyatuukira abasiru tuuke kakitumba abasiru bebyasi olidi tetunabayadde kwata hafu we ya Rwanda who is going to be the president muli bana Rwanda mugendaka Rwejema yafa Rwejema yabamuzika ngembwa Rwejema yabere kamukuzi wano mu Uganda salabangako ene board eri mu Uganda ngegamba was a freedom fighter in Uganda teri bagenze katuna juzi batade osimanyi Kagame bichi market mufateka kipanda ogamba Rwejema was a freedom fighter abantu bagambe this is Rwejema no memory oshaba sebo kugamba waliwo bintu byendowoza gira ningamba wa president Museveni ampe mu week 2 nkwate wano mvuruge abantu badde mu line mvuruge olide kanondoka bana agenda okujja asange kinunga kitedde oba kyagulanyiyaze asange kinunga kiri smart kubanga nawo kati leka nkubire ebintu bine birabe byobufuzi si kusoma people they are telling lies kati esazi no nabanja ali nkumba asoma master asoma yachi esazi no amongo anonya master simanyi bichi degree byachi why tamalirawo naye aina future kati faba P6 what are we going to do tetwasoma abana bali mujala basima toilet sekitole kwa mulabye wuli alonda scrap abala bali kukubombo baba teka mu bafu kadogoz abana babantu mude musome mbala esomero lyafe oyiteka mu barracks gwatwala mu nsiko lwati watwe esomero litegino gamba mpangisiza high school ye kororo bakadogo bonna basoma babo singa feba minister singa feba honorable singa feba professor kati Gita bino byenjogera walone professor awuliza na gamba the boy has talked the good thing the can rectify the mistake of Museveni Gita musoke that's why I say byenjogera byonna tebigenda wasale jeno sale mukwate sentence nabasaba olide ate sinzenze kaba abana be mubonyabonya bazadde abana kitegeza nze abana bange saazino balinga batuju omuntu ne bajja bagamba twala baga tugende kugero ko Ronald yaluwanti Ronald wali omusajja yagamba amututte kola ojja musanga Somalia ali mutarist why because such a acts zibatuyisam olide abana abango omusajja yeta government yereta NRM je mweyagairamu banamyalo emuwozambo bakoledde NRM bali luddawa bano simanyi bani batadwongo baganda ba Oriema mukutata we muganda we ogundi owinyi simanyi ani ono Major General Otema wanyi Major General omwana ali wali mu NRM omucholi weri seba ali wali na yazimbye kati eyo family yizo kubera puwa tekisoboka tumwebaze yasomera mu State House Diana atwine mwanyina
is now simanyi minister simanyi bichi herese family limu abantu bana omuwala omu Nansi wa President Museveni yakuba empiso ku mabina kakati nja kutegeeza eyo family bwe basimba wake emmotoka bonna Prados bali bera baavu kitegeeza ki ne tulina ko twekutte tetulina baganda bali mu majenti bajja tuyamba batukwateko banalweso batwegaana batuyita balalu batule bafu nalweso talina mwana n'omugwalabira talina mwana gwasomesa mukama yamukuba balayi yetazaala sebo ajja kubeera mu sister paka abere general kiche mwagala tukole ate singazaala singayi n'omutima ogw'ekisiru ogw'okufuwala na buli omu nolimba president Gita yafa go wanzita kati omuzimu gwe gwogera kyovolaba. Now this is a sad phase. We want to talk issues which can build Uganda, bana Uganda abantu bali bweru bagala okudda mu nsi yaabwe mbwa anti Uganda there is a problem. Uganda tedde amasasi bakubira ku gate kati babakubira ku gate pichi security diso viso piso bichi ala DC sibai bichi babera wa abantu bakola muchaka abantu bakolemu emirimu naye abantu baga government twagiko wadda government which means we are timing bomb we are timing bomb byonna twabyogera ko dda fatugenda wa President Museveni sikumusaba bwaba yagala atuwe bwata yagala we Uganda nizo tuli baganda omuganda tasoma azimbe nyumba wana batugamba sabaganda nemujenge nemwombeka nyumba nemutawo garage nemuli abashuma esaa zino bazimbye zibanga alobuli wamu enye murko osanga mulujja mu motoka 10 nobuza batugamba nga basuma kati ogwo musala gwe bomuroka bazijjawa ziva mugulu nezugwa abala bayina gate nga 3 oyita kweno buli wamu maje nomubuza sebo waliyo wandeseka amaje kandi ho gano gonna gachi anti obulamu bwakola contract ne Katonda ensi yo kemuluma walina afa ne kandi ho yagenze gate 3 okutuka sebo ku nyumba gyasulamu holiday. Now such issues kati abana bafudde Somalia in which way corruption holiday corruption ali mu UPDF let me tell you nze nagamba nazula sente mu maje nga babba bilioni 3 buli musala okiwira nensanga ngo omwaka babba bilioni 4 zizimba barracks amajene gava mu nyumba za subi bandi bazimbe kizimbire bagamba tuzimbye office zino this is Gita whistleblower tewali otuka eriye ate yo point including otuka eriye Oliver Tambo osanga Mayombo osanga nobuza Mayombo yakolaje kiki yakola Mayombo akulide mu PPU afuse semwayi simanya afuse PS okay yageza kukuzimba Minister of Defense yes mbuya yakola kubanga ne sente ya salasala bakulu bafuna nyingi ofuna batunda masasi ofuna ezaneke simanyi wali Fred Mesigeze tractors za fezo nabazi tunda simanyi dwali ya gundi pharmaceutical gundi drug wali ruzira bayitunda $2 bali guzo mu Germany ne ulaba abalalu ne batulimba tractor production twalina production ekikoiro twalina ebihanga twalina ekinyala sugar factory twalina biki byonna obabuuza bannayi sente zirize mwatugamba nga tukube mundu mujja tulabi zo ziruwa Gita kyajjukira ebyo juzo nagenda mu office musajja nanga nemwe abaganda lwaki temutwagala nentunda mwocho musajja nengamba minister gwombuza kibu nange bambuza byekisusuru ngebyo ne mugamba abantu abafe ruwero tebalina abaana baabwe tebakuze 37 years old omwana kyali muto abaana ba orphans tebala basuubi batata babe bafa abasirikale bonna NRA bafa munoza ntubazika tuzise guru tuzise bibia tuzise mbale tuzise soroti tuzise wa mayiro mbiri jinja tukawali jinja ngo dda mafubiro labe oloza waitawo mbuzi limbo yona yafa teri agama nti want take ekijjukizo. These were the fighters of NRA amini regime obote regime. This was a cemetery of the army. Teri ayo akola ku ekyo ojja kusanga enkyanga investor bazimbyewo ne factory yaki ya majani condom ate investor yayaze kuzimba factory this is condom temuda mukusubula bweru zizo anti muzadde nya abana. You see such issues kwegamba Katonga olaba Katonga ebintu byafe byeruwero byetwayitamu simanyi ki bagatakawo museum batekemu obukumbi obutono batekemu obuwanga batekemu bagamba Katonga kati museum eyeruwero emundu gye zavugira abantu ne bafa ogitwala Katonga bera tubere fair Katonga wozimba museum omanyi nti omukulu yasooka okukwata sente za museum yafana zo bilioni 4 peko sikutesa omulana signinga agreement wali Lieutenant General teyenyenya ne yazisayininga dda ezo nazo singa enchensi lye muluma nafa nezo nazo zijja kufa bwezito naye obuwanga Rwanda
abawutu n'abatuusi baatemagana ne batingana Kagame yakikola openly era balina olunaku lwabwe olw'okujjukira ki genocide n'abantu ababo onobwangu obulengera bonna busimbye layini n'ogamba yiira abaskeleton bannanga abo baali bantu nti be babatuuse bayitanga emiti gya kalitunsi sebo bonna baali ki mu kifo kimu obwaffe bw'otuuka eggombe waliwo maje wanataka nini hapa wanataka kuiba kawanga hapa toka hapa teke gende kapeeka sebo anti wano tata wange ndoza akawanga kali mu nze keberako ndabo mbasabire toka hapa gende ewobulenzi toka hapa kakati tukole ki olide naye ngo obuwanga bwaki problem this is kati enjiri Bible je nakutendala nnyo sebo phase 3 President Museveni bwavaako what next abala bali wasale kati bamulumbye pulongo eyo je twakubanga abaduye eyo mbubagala sente bayimbi ne mwe mulowooza sale sente zaba yazijjawa yaddayo n'asoma n'afuna degree mu tailies kakati akola tailies sente zimugana mu musaba olide kakati bwoba yasomerera tailies sebo siza akole erekapeeka good wills zibateka mayumba degree in tailies not security atikati singatukaba Salim Saina wila Gita akaba kwata milioni 2 biwo Gita gendo zimbe bayi naye awabani ba Palaso simayi ba Kenzo simayi ba Bebekuru simayi bichi abo bagera kuyimiriza Uganda. Do you think those people are going to build Uganda? Abayimbi kuyimba ndongo tu muzeyi yagamba atya bino si bya buyimbi abalwanyi bange je bali eyo basirise abensko bafe abasabiriza abatambuza ebigere toina yadde kapichipichi toina yadde akagaali toina yadde ki President Museveni omuntu nafa general nafa nakwata milioni 5 kwata family bagagga enyumba buziga yamugwira bugulizi 5 family kazi ni bamukube enkumbi kwata 5 faibe bebabanga gorodiwa ekisangani bagagga oide akasi yazozo nabazizimbye genda walisimanyi Reno investment ukiseka abaseye bagagga tuliyeri sanga tukupilika baleze excavator ziri mukusima diamond gorodi bichi buleka nkubuyire ebintu bya Somalia obiraba buli awabera operation ya UPDF mfunirawa buli awabera operation Sudan ebichi mfunirawa kati Swija operation mfunirawa why one bafunira mafuta kati tanka ziri bazi kubadda kubijinji ojana kusanga ne batteries onate ziriko kubantu ali ku talwa lwabana ba ADF simanyi bemba bichi embusa nyamwisi tanka ngaziri ku busozi olide eringa etunanga enswa egende kwebaka kujinayo ziri za kutegula amafuta buli tanka enywa drum number mansiri aga mafuta gagende Kongo sazino abakulu kati bali kumuzimba apartment agamba hasingano otalubera tubere eno paka myaka nge 5 Uganda ati Uganda bali mukufuna sente bakulagana abakulu bawano mafuta lubricants PM simanyi diesel simanyi bichi masasi logistic bichi ojamusana nagamba gabalebo holiday Somalia abasebe bave Somalia ngabagagga president yawoza bangambye mutwala bescoti abalaba venga balina milioni 8 simanyi 3 mu meka that is a lie basebe bali yali bagagga let me say abasomali bagagga sije bali ba falaididi bayina ebirevu bikomene embuto zikomene basheka agamba anti fetwe kuumeyo mutwe ku masasi box ni zigenda agamba oyo sekanti ali eri simanyi bayita yo simanyi baraka oyo nafulumya wandukuza natwala wanalese dola zigudde abaseye bali wano webuza nani wali omujasa azimba ali Somalia yazifunira wazisendezo apartment ziyimuka ali mukuru ali Somalia kola ali Somalia ababana let me tell you ababa fate bana kibasalana eki bafude 10 Lieutenant Kano yabadde adduka bakubye ebyenda biyise musajja alaba bam nadduka musenyu negulo ebyenda akutte bwate ayola nagamba na jesimu Colonel Commander let me kill myself ne yesabula ebintu bya bitabuse eggwanga liringa nnyanja abantu nabagamba eggwanga liringa nnyanja lero yitawo ngeri mulala ogenda okudda ejengo ne liberanga lyenkananga olusozi lwa kadamu lwe nakapiripiriti kitegeeza ki bya Uganda oide battle groups against Somalia but now is going to 34 battle groups we have spent in Somalia now 16 years utalwe Somalia tutandise kati it is about 41 years since Farai did oide sirwajo konyi wuno yarwanya mu district nya yamale emyaka 28 konyi gbawoza mulalu konyi teyasoma konyi wa pitu konyi bichi yatwala paka Central Africa
Yeah, and that is true. Kuba nziganga bagamba ne byaddala bemba musobola okukwata Somalia ne mugikuba lwaki temukuba konyi ate konyi kagwali muzannyo na kulya sente kubba sente zamuwa musolo defense anti otalwa konyi district nya gulu kitugumu apachi rira myaka 28 konyi alemeddewo abaana bafa abaana ne bafa tutambuza bigere okuva eggulu paka bibia paka eregu mwe mulaba kati nga town eregu bamalaya bangi merego emyenge wejiri fetu asookawo byasi pirika oide tutwale emmere tulina kukola extended ntambula okuva eggulu atyaka pabo bibia ebyasi bigwa amirambo jigwa oide mwe bintu mulowooza nti nno bijja buzi ku mukeeka mwene mwambala zi major generals brigadier ne muvuga emmotoka ennungi za milioni 8 please sabiti yalina obukyayi bwokuba afandokero naffe tulina obukyayi bwaffe ate nga mwe mubuleese for one reason mwerabira bannamwe mutya omuntu n'okuyira mu barracks n'osomera mu barracks esaazi no oli major general olide kiki gwe wanaabalweza walujjawa Congo America walujjawa n'ofuna ekifo kinene olide n'osomera mu State House n'okola otya sponsorship biki byonna major general mu kifo kimu buli mwaka bakuza mukulanga butiko bye bituluma let me this is a time to expose everything nze abaana bonna be mwasula bakadogo banonda okuba PRO child soldiers voice of Uganda. Let me tell you byenjogera ensi yonna ebifune mwe mulimanya because mwatwala mu nsiko nga tuli baana bato that is a case tutasoma it is a case ne mutukozesa amaje agaekerege mwatugamba file tujuze emyaka 12 emyaka 9 nesatu reserve je myaka 10 abantu bali myaka 3 3 mwemeka that is a case also instead of making renewal myaka Gita myaka 12 oya renewal contract kale yongera myaka 5 kale kankancha pecha 5 obo kuguru kutukako kutuke asatu you have to pay us ejo nami sango holiday tugene mu ICC mutegere nti Gita is now tough kubanga nze nanga kati njogera nga kula yije Felix ayogera amaje njogera abaana abato child nebogera mu acts za world whatever international law conventional law that is the case to abuse child's act twali bana bato myaka 12 myaka 16 toina kuntwala mu maje fe Gita kamboze yes please twali access joso okulumbagana Agamba wa Museveni obaba oba inga Museveni bamuwamba atani ya muwa golaba bamuyisano ku northern bypass batwala agenda okwogera nti Katonda akuyita oyogere naye olide kati gwegenda ko lumo musajja yansamba WSF ne mugamba onsambira kyo manyi nti ndi afandewo twali obusiru nakwatezo ze muruka mundu zawe sima Michael Gariri najisikayo I can shoot you you can shoot me you shoot me in which way oyina buyinza kyo bunzita olide sabo yagamba mbwa ayinza okunzita ne mutunulira ne mugamba sebo oli mu SFC naye president gwokuuma mu nsiko twalinga naye fe twamusimira toilet yali atambulira ku scooter UIP na 10 ne yogerako binjao paka mune kamanda luyajja kopro naga we wacha huyo mkubwa wacha huyo ikafande yetu we wacha ye ntibanveko ekimotoka ne kijja ne balinya emotoka zandiko ze emirimu ozisanga makubo zonna zitaziza emotoka abakazi bali yote balina batwala omanyi nti amaje gali agamutagana na motoka nayo sanga motoka byona bi stages just birindo omukuru ave nakasero saa 8 ogwekiro naye nga amaje gali eyo tuke nakapiripiriti barracks namba taina motoka ne ziri mukubo ziparkinze oide zikumana munswa banange nja bategeza fe ba Gita let me Gita nze Gita nabasaba state generator regime eno mwakola byonna bonna tufe tulwanye entalo z'Abakagame tulwanye ez'Ababemba tulwanye ez'Abambusa Nyamwisi tulwanye ez'Galanga tulwanye eza buli kika kati tulwanye ez'Abasomalia Abasomalia tebagenda kutumanya lunaku no let me tell you President Museveni bwana avaako era terrorist ajja kuddawo because those people ye believe je bayina baganda bali mu kisenyi era bababulira buli kimu batambula bigomba bafuna information bali jinje training because American let me tell you American bajja mu Somalia Farah didi ne yerwanako ne bataba America ne bakulula ba America ku motoka ku ngemirambo ngemigogo
utani lubeera wasi America neddayo negamba what ne bataka okukola mu maje ne bako infuriatinga amaje ne gefuira Farai did mukyala wa Farai did ali mu Uganda SFC mwekuuma the wife of General Farai did those people were tough. Farai did yani ate yali president wa Somalia ku mulembe ba Amini omanyite Somalia eriyo Amini ambassa yafe Amini gye yazimba omanya kiri mukati ntino kati batereka mu boxes amasasi Amini yakola buli kimu atasoma gende Sudani olide ababasajja bali bagenda kuyimirawo Farai did Amini dada Bashiri Libya wa ensi bali bagitutte Worosero bamubutu seseko ukukuwaza banga oyira amanyangago naye twali mu luwero wano abasajja just ba major erikodwa Kiyengo Thomas nja kutwala rumwe oyo myeko na yeye Gomba gundi ani omulala John Ogole ba major naye sebo nga wayise nesubiri kankanaliti naye abantu bali wano ba major general ba general ne nsite yimukawo tedduka esigala imidini go general ogamba kitawo gende bibyo but it is tell the president the truth amaje wero fair president tukoze byonna alonda yagamba mbu amajibo noga wa sente nyingi tegajja kola mirimu anti gajja kubanga agamini anti membwa bwo jiwese mmere nyingi tebogola where is alonda yafira wano teyafira munyonyi eri ne sati zenjero general naye nga lanka bazijja walonda yakola mulimu ki yakola bajja mu nsiko nti banterekicho mujisa muntu beno ni biralo John Muzwane John Kazora yani ono gondi my leader betrayed me anti zaba mujita omugenzi no major nali mu FDC John Kazora siyo yo yawandika kitabu ekyo ate yali ku escort ya Museveni olira naye yawandika kitabu my leader betrayed me nibagenda paka ebweru bungereza basalebo nabambabazi nibayole kitabo kyo naye juzi nkisanga ku museum singana ne mitwalo 14 kiguze hold my leader betrayed me kakati ate what betrayed you what about Gita president anterese chanda leopard ndekambabulire ezo ranka muza ebyo bitibwa president yatugamba those are decorated ranks lero you are major general tomorrow you can be a corporal president Museveni atugamba tuwambye Kampala nsigazo otalwa abalalo president Museveni ngaakimanyi panawa abalalo bali erise balina enguudo balina kibiki takyakwata nkoni bonna balina pistol president abagamba emundu keri bava mu ngalo mujja kudemu bonebone ate mugenda Kongo mwenna abantu babaagala babo bali gulu batwala ante president wamuide naye abalalo bayitawo abalalo ara disaluwa abalalo batuka batye gulu batuka batya namukola abalalo nente bayitawo baine mundu basoka netaka mobile money bakola ebintu byonna biri uniform baba ne mobile money yaabwe bagizimba yo sibo entezinyirira nali nakapiripiriti nenda benteza amayemba amawangu bayitawo kengere ngobudde kwenu nembuza zene ntezani mpo zajja fuso zajjano nga 30 netuza mama Janet ekaramoja enteza amayemba amawanvu mbuza mama Janet nembuza gine emitani ya gizimba zino farm ndi ajo bya mama Janet nengende eyo mundeyo eriyo famu za muogo mwoganyirira eriyo motoka za state house zifukira amazzi UC oyira nayenga ne Museveni gye yalwanira enakaseke teri motoka ireta amazzi mu ddwayiro nezi ezifukira muogo wa mama Janet juzi ne wagulawo ngende wabamwine mugambe sebo gwe kamisona twale baluwe eno jiwe mire babalanda fete batukiriza mutukako president ampe ebintu byange byansobiza nasanga emotoka esomba omuddo gwente eriko state house UC lole aine ye pick up omusajja yali atunda wano pichi wano echi mambo bado ya promoting abamwine ekiraba sabu akozo bwala disi jabadde yona nakoze zonto kusiba bantu bichi taka diru za taka bala banga tabayiza kusula mwana weka kati sebo commissioner mu office ya president kati bifeba Gita tulikola mu gulembe gwani gwo mwana gwe bazadde lero kubanga anajja kufuga sego bazadde lero wezo sangane Kalugaba tajja kufuga wano kubanga tujja mubuza sebo Mr. Kalugaba president sebo do you know me nja mu Gita musoke anti president Museveni yanko sanzana musimilanga toilet mu nsiko pichi can you pay me mu ajja kugamba oyo mumutere ekyasi mumutere amanyi baka milioni amanyi babalamu amanyi babebekulu ate fatu manyi that's the question era president Museveni bebe yagamba mba aleta mutabani weleti miteriyo mwanyi bati okwogera
first agreement with the historicals. Omwana go to war is going to finalize the pledges. Do you agree that? Yeah. Ogende lwaki tulewo. Muzeeyi agambe ajja bimala. Lwaki yabimala? Jayo sente wano. Jayo tugabire. Ngabo zigabira abalimi simanyi bichi ebyo. Olidde. Masaka wamulidde. No iro mukazi oli simanyi mama kabina. Hey, your excellency, your visitor, your advisor. They are not accessing me to see you. Fucking President yani badde na kali safe kirecho. Mama kabina kukatwale ku street. Ayabadde amugoba bugobi. Akatwale ku street. Kibona na njagala Amini yayitali kusaya kwe nasa mukazi ayambadde mini. Naddayo natuma message. Special announcement. Kenzira mu kusaba mukazi naye ayambadde mini. Abakazi batako kwambala max. Nagenda ali ku Pride Center we nabadde nkubira abayindi nabagamba mwe mpulidde abayindi mufudde abantu banga abaddu bana Uganda. Can you agree to be Ugandans? Emitwale ebiri egigamba tukkiriza nababuuza omukaga lwaki muganye. Tifete tuyinza kufuka na Uganda we are Indians. Kale sibagala mu Uganda. Bawadi 90 days. Ngabalowooza azanya. Abazungu ne bajja, you know, I mean you are dictator. And okay, I'm a dictator, no problem. Let those Indians you are fighting for wait until 92 days. They will cease fire on their battle. Naku chenda mubiri. Naga nakwata pateri. Nakwata pateri. Nakwata neyonono wani wa madivani. Ne baba sibenjegere. Ngaba gendo okuta Yesu. Ne baba tambuza mu kibugawo. Ami nagamba, you see, you Indian, others you wait, you will see. Ne baloza agenda kubatta. Irabo kabi yakizo sigala wano. Lwaki kubanga balina amajani ba promoting Uganda. Abala badduka genda mu kiyira wali. Amazzi gabatwala emisiri. Kwesulayo bwesuuzi Amini agambye please go back to your country. Gokimanyi singa ntuli baddu. Ye bantu tusadde. Bakisafe bandi so bandi twandi batulina kye tulina wano. Kati bamukwano batya. Bano pateri boogera batya. Sudiri ali wana afera ettaka lye mulaguliri wali. Oloza lirye. Lirye Sudiri ettaka lirye wali. Era Gita omanye chapa gye kiri. Ennyumba z'eddwaliro omanye chapa gye kiri. Wenjagalira tutandikireko program ya feddako nga twebuuza oloza byava kuki abayindi bano okugobebwa ate wenjagala mbuuze nti lwaki omwindi ono yakubiddwa amasasi n'ekyokusatu lwaki amasasi gafusa amasasi mu ggwanga bino bye mwarwanirira okuleeta I give a credit to General Idi Amanyi UO 001. Do you know that? Uganda officer 001 General Idi Amanyi Dada. I salute you, sir. Where you are, rest in peace. Tusibule ku program ya fairness so phase 3 nenga Sergeant Gita ye akomye mu phase 3 wetugenda wagenda okutuweera information era mwabagamba nti lwaki nchaza Sergeant Gita wala nchaza bana bazirwa na konti kibinyo kijja kunsibya kijja kunkwasa nedda bana Uganda bali benkwa blind kugamba tufuna information eno nafumana tugenda okuza ate tuyigiriza ebintu bino byaliwo fe tunago tulumba fe twogera bino tuzimbe ensi yaffe Uganda sibula kale banamwe n'abampuliriza abatayagala kumpuliriza mugende musomeza Zabuli 19 abagala okumpuliriza Zabuli 23 Lord is my shepherd. Setagenga. Mwenna mbagala nnyo. Omanyi bansiba nnyo ate ni Mukama ne musanga mukomera. Weewaawo. Nolwekyo tuli steady. Phase 3 muliro.